Ebiseera bino tuli mu kukuza amatikira ga Ssaabasajja ag'abiri mu omusanvu naye nga twayagadde okuggyayokko ku byafaayo ebimu bwe ntyo nefuna omukisa okukyaza mukadde waffe Ssaava Ssaalongo Kigozi ne Bob Mukasa olunaku olwaleero nga njagala bambuulireko ku ebyo bye simanyi ate oboolyawo nga waliwo n'abalaleera abatabimanyi bwetyo tusobole okumanya ebintu byali bitya biseera ebyo byalimu obwegugungo mu Buganda Katikkiro omulundi ogwo yali Kavuma ne Ssekabaka Muteesa n'afuna okuwambibwa najibwa mu nsi ye Ssebo Ssaalongo nsanyuse nnyo njagadde otubuulireko ku embeera nga bwe yali mu ggwanga lyaffe Buganda tulina obuzibu nga mukama waffe akyali mu bwonnango se naye oluvannyuma wetutegeera nti okadda mu mwezi gwakutaano ate abantu ne bafuna amaanyi twali tuli awo obudde buziba bukya nga Kabaka enyonyi muto ababaka abaalonda okumusima e Bungereza nga bagambye tyebo bagenze okumusima kyenzijukira yali omulamuzi omukulu Antonio Jetta n'abalala besikyajjukira bulungi kubatwale mu masanyu batiri mu n'obuto bali balenze naye nga ffe jjajjaffe Irene maama yali azaala Kabaka gye nali mbeera e Namulisa wa Kigozi taata waffe twasula tetwebase naye nga bagamba nga maama jjajja oli agaja mulinzi akomawo naye ffe tulowooza mulinzi bayani naye nga abamanyidde ddala tumanyi nti naye nga abantu abalala baga nti twalina ow'eggombolola bamuyita nga Nakabaale ye yali ataddewo n'okugulu kwe oba n'okumuliisa omuziro gwe ogw'endiga engobe yali bwekatovu kati ng'abantu bagamba nti Kabaka bwatta endiga tujja kukwata kkumi Nakabaale oyo azidi kati abamu baali kuba mugenzi Jetta yali Mawogola naye yasiba ebintu n'abijja mu ssaza nadde eddungu jja wali bantu bamwagala nnyo Kabaka n'amwagala nnyo amazima gegeyaga naye abalalanga bono balowooza kuba yagamba n'okugamba nti kapa tekwata mmesi neyita agamba abazungu kutta Kabaka tekisoboka naye bali awo abantu ne bamuzinda ne bagamba nti neggombolo givemu kati bagamba oti ne bamuliisa endiga ate abantu ku lwabwe nga basalikako omusale bagamba ono bamufaananya n'abazungu n'agamba mukama we nti kakati oli muntu w'abazungu ggombolola eno ya Kabaka yaffe kyesikuliseyo kyase neekwata abantu ebimu ne babyokya n'eyisibwa buyeere n'eggombolo teyajeezi wandaalamu kubanga abantu bennyini baali balala banyiivu okwogera ku mukama waabwe naye mu butuufu ndowooza ye yali alowooza nti omuzungu okukwata omuntu waye teyakireeta bubi naye ne bagamba nti lwaki yasigala mu ggombolola omwo yakuba senga yakirondobota mu bulungi yali badde eggombolola agivuddemu naye era ali muno abadde aweereza bazungu kati tuba tuli awo nga lunaku lutuuka nga Kabaka waffe mukadde waffe akomawo
ebintu ne bagenda nga bagenda bagaziwa ebirowoozo bagati tukyalagala bazungu okutufuga tukuyedde ddala bakwata batya ku mukadde waffe naye ffe nabo tugenda nga tukula nange okunyingiza force abasinga ne baali tebakimanyi naye kabaka yali akiraba nti mu force temuli muganda temuli bantu twali mulimu mu bantu b'engulu bokka n'abamu bavanga bwero Tanzania Kenya bawoze nambe esobola okukola emirimu gya gavumenti kubaza okutegeera kwange kugimanya kukulabikao duna okwefuga nga kuzze ab'e Kenya babazaayo n'ab'e Tanzania batumirira kugenda nga tugaziwa naffe tudda mu byambalo by'ekisirikale naye nze kabaka yampa ebbaluwa okunyingiza kuba nali lulinzinzi nasinatuusa inki ze bangana n'awandiikira omuzungu mukwano gwe makoni nagaba mwana wange mugereki netugenda twali abantu ng'omukaago nijina yali ayingira nebakadoola yali omuzannyo omupiira naye abalala basse mugerere naye nga tetumanyi tulowooza basirikale batusekeza n'okutusekeza baba mu emitwe basirikale bano bagenda bati abo bwenagenda nga bulubite nalinnya kabaka mwana wange n'okutiizira ebiki ebindienzingi namawanga natakwata omutete kubaawe mozi yaali nakyalengedde kuba n'obuzibu nabula mu luvannyuma nnyo okulutuma omuliisi kuba yali adduse nga bamaze okubba amasanga naki nga paamenti eyisiza ekiteeso puraminisita agibwemu obwesige adduse agenze yakokolo kati gundi brigedia oprotutu n'amutuma aleete paamenti emaze okuyisa ekiteeso egambe puraminisita akwatubire omulundi ogukube katereba mukima oprotu n'mukima bamuleeta kabaka yalintebe mumwanya gundi ngamweterogye emakyeni namuleetera zaawa zaalinga bbiri kabaka naga nti kasekira amaka nti mute akati mute ono obute yagenda walala yagenda kuleetira nemanya gwansi n'abagamba olangirire nibalangirire kabaka takyalina buyinza ki bwapurezidenti amini bwekumupromootinga nibakwata opuloto nabamukuwa ekomera naye kabaka nga budeyo bwabantu bakirowooza lwaki gavumenti takkiriza kugikwata opuloto yali agenda kutwala gundi mukomera mubute babbye amasanga emwanyi ne goldi enyonyi za zaire zikubwa uganda kunsalo kakati ono yeye yali addukidde yakokolonga bagenze n'amini yamukuuma amini nga meja kakati tuba tukyali awoaaa banyiga omubaka wekozi kagwa naleeta ekiteeso nalaga nti paalamenti bagijje ku ttaka lyami lya buganda oba tewali asinza kitiibwa ttaka lya buganda kujjako kabaka kakati olusamba tukulu ne butandikira awo ne babagamba paalamenti bagijjewa naye nga mu butuufu tikiri muguli kiri mu buwandiike ku konsitituusoni ya buganda eyatuwa obwetwaza kubaffe twefuga munaana uganda gavumenti eyefuga nga mwaga nomubaka kwenewano ba yali muganda yaleeta obwetwaze bwati kakati nebalinda kati okutuusa kabakala yatandika omugamba nti bino kati ntalo naye nga nze emabega twali tufunye endowooza z'obote waliwo chansi gyenafuna mu buserikale
abaali mikwano gyange musajja yali mulamu n'agamba nti muntu oyo gamba mukadde waffe si muntu mwesigwa musajja baali bamuyita staff sergeant Obote yaye yali Obote n'agamba nti nze ewaffe lamu nina ennyumba naye oyo alinayo ennyumba agenda asula mu gavumenti lodge bo kitaawe yamuleeta edda nga bali mapamba ettololo ng'abala nnyo abajabulu nti lulimi yaffe yerimu neyabagundi abajalu nabagundi n'abadamu bawuliziganya n'abalamu n'agamba nti ei taata we musajja mujalu naye yajja ebuke egenda ettololo n'abeera ye kati alimbako ntidde eki naye kakati oluvannyuma nakirijjayo n'agamba nti musajja abadde e Kenya yali akolera Kinyatta mu Kadu ng'akola ne mu post office anajja ba fayiro ya Kadu n'ajawa abazungu abazungu ne batikkobwa ne bamusuula ku booda kuba baamanya bamala okukwata gundi Kinyatta ne bagamba nti gundi okumukwatako bajja kumutematema abakikuyu okujja n'ajja nga alina ebyobufuzi by'alina naye olw'okuba nti era bali balegoba layini yaabwe kabaka tewamulagala abaide nti akulembera ne powa tumaliteyo omuntu ono ajja kubamalirawo buganda kati baalina efutwa okuva emabega libaddeyo kuba lubamuwaŋŋanguza baali tebannaggwamu kakuku okutuusa lulwajingajinga ebintu byabwe omuti nabeera yabeera prime minister asooka ate nabeera nga mukujukuju natugamba nti bamuwaddira omukazi muganda bwatyo de naye nga yajjira ku payroll kubanga nibazuula kabaka yali ayamba nekinyata Kinyata tebaalina sente naye kabaka nagamba nti yinja kukuwa sente kuba ensi yo kuba Kenya boba abazungu baali bagitwalira ddala ate resource africa nganayo mutwale kakati nga bamanye nti abo bamenyamenya ekitundu buganda yerina kuba kuba olukiiko lwa buganda ebintu bibateesanga nga ne Kenya aba Kenya palamenti yaabwe eteesanga buganda nti kyeyayisa naffe naye kutulwesaayo nti entabwe ey'okubonabona kwa mukama waffe yali nga bo bano baagirina bazungu bennyini nga tebaagala kiyitibwa baali bamutiira ddala nga tebajja kufuna bwenyagira naye nga bazuula kikikubo kiri bayitamu motta omusi kubanga yabuuka obutwa mirundi esatu obusooka bwe bwamutoole mutebe soma ogwasooka nga bagenze mu gundi munsi muteesakaza z'okwefuga lwali embalo twagenda ofuna wetugenda mu kavuvoyi naye naatugamba nti temunywa kintu kyonna waliwo emmotoka ezasomaga ebintu ebyokulya n'ebyokunywa ngaolugundo lw'embalala olwo lwa ttaka wetutuuka embalala beene naayengera ekinaabi kati lono mutumi bali abazungu ne baleeta ebiraaso byabandi ebintu kyobuba obutunda mutuli olwokubigiraasi bwati yagobugwi wansi kakati kabaka ne bamuyita mukyalo yali ntambi eyalilongobero nate mutulyawo kabaka naasazaamu ebintu okuteesa okwafugo kumpi emyaka ebiri kati banne ne bamugamba ngaabazungu baka nti munabo bwatakkiriza kwefuka uganda tejja kwefuka
ye mukuru wamwe okutuusa lwe yagira nti sina kyakkola naye bwe kyeyaleetera pointi zino ez'okugamba nti gana yalina olutwazeebwayo nga balina abafuzi abesigalanayeyitiwa ebintu bigira bwe batyo nena nga babuzabuza naye nga olwokuba abazungu abantu baffe baali banyiivu tebalaba bazungu lwaki bakyatunulwako bagende kwekuteesa bagenda nga era watega ne bajja nga bamutega obundi ezo kubala butubatta bajajayira ebyo era baali ogenda kubutta ssaabasajja city house bamuyise naye omanyi yalinga omuzibu kakati ekikubo teyakinywa ayirinda olwokuba yali jajja yali mudokole n'agana nawulideka sedwadi ifaanengira ebibino tumutendereza nga ekikopo takinywa ate yawona nawankaafa jajja kakati ekyokubiri ekitukakasa ekyo gavana Crawford si yasembayo nanga omuyita bulina akyusa enjira ekikopo nakiteeka okagava ndagira ekyamukagavana nomuga kikola ate oluzungu balanti olufanulunaswala yafaira nakasego wiki gavana yasembayo kwekutegeera abaali batusinga nebatusomera kyapa era etwali tetukitegeera nalaatugande nabiro okutuuka lwebazze okumuzinda abazungu baali webali n'omukulu w'amatwale baatugamba bamugamba nga bamuwetwaze nti ffe tukyaliwo tugenda kukuuma tewaliba muntu yenaakoyitamu naye kakati emundu zagenda nezimuzinda ewuwe tewaliwo muntu yenanyega dakiika ttaano nga bamaze okutegeera nti obutankute gavumenti nebawereza sima babaka omuyozayoza bota ekyo nno netulaba tebanaffe baali bankwe era n'okugenda okuzambira wano byali byawe byali byawe naye mukadde waffe n'afiira mumawanga ne luli baali bagenda mottira ddala kumusanaa gaba nga tebalina kintu kyonna kye bafuddeyo kwemundu zavula 24 hours ne mutagambako nti kikikirewo sente gavumenti yaabwe waakiri muyite buyise bungi naye bwe tutyo to get up and dress up and everything that you... Yahweh, Yahweh, there is no other God.